ate yo World Health Organization oba giyite WHO chadachi mwatu evuddeyo nebanga ekatema jeno yo weritibwa bulwa Museveni kwotadde nabo abachala abatwala ministry eyebyobulamu omuli omchala Dr. Ruth Acheng bwevuddeyo ate nebategeza nti byonna mwatu fetwa manyira egwange lya Uganda lisobola okonteininga ekirwadde esawa zino ekifuse ensonga mu gwanga echa Ebola na ye ebintu byokubanga ate Uganda esubira okufuna obuyambi okuva mu World Health Organization oba giyite WHO oba giyite WHO mwatu ate ebivireko ddala olw'ensonga nti teri yadde n'ekimu kibagenda tuwa ku PROJOURN Media ate mwatu na gamba fetwe wayo kubanga ate tukuwa updates zona zigenda maso mu gwanga erya Uganda na gamba video soka nga gilikinga wobomaze nojiulira paka lwegwako olono commentinga endowooza yo ensonga zikyakutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti Ebola afuse Ebola naddala saidi za wali Emubende n'ekifo ekimanyiddwa nga kyegegwa kwotadde ne Kasanda districts Ebola afuse Ebola olw'ensonga nti 18 bo bafiirawo on spot ate saawa zino abantu beeyongedde okubanga bawera olw'ensonga nti abaali bakafa bali 18 ate kati bali mu 23 obunkenke abukyali saidiza eyo olw'ensonga nti bagamba ekirwadde buli lukya kyeyongera era kyaddaaki Ministry of Health yavuddeyo nebanga eteekateeka okunnyonnyola naddala ensi ku kigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ekya Ebola esobola okubanga ate mwatu balina engeri gye bagiyambayambako okukikonteininga kireme ku spreadinga ggwanga lyonna naye ate mwatu bino byonna nga bikyagenda maaso omukulu omu yavuddeyo kuva mu World Health Organization na gamba bana Uganda ti abakozi mwena abasawo ekintu kino mumanyi engeri gye mukikwatamu naddala ensi eya Uganda kuba yemu ku nsi ezikyasinze okubanga zifuna obulwadde buno bwa Ebola ne bagamba ekirwadde kino Uganda kyeyina okola eyina just kuteekawo measures oba engeri gye bakwasaganyamu symptoms zino kubanga bazi controllinga zireme kubanga ate zifukira ddala obuzibu bafune preventive measures nga bwe basobola era ne beyongera maso ne bakakasa abasawo naddala mu Uganda nti bagezeeko kola kyebayita psychosocial support n'ekirala bagezeeko okwengejinga in aggressive risk communication such that abazadde oba manya aba patients are referred quickly for isolation ebintu nga bino so okusinziira ku reports zino mwatu kigambibwa okuba nti bannayuganda abasawo baleme kwetantala kirwadde kino kubanga essaawa zino ebizuuse bira eddagala Uganda lyekozesa okujjanjaba ekirwadde kino essaawa zino lyo terikola eranga okusomera wano ka report kalaga nti the World Health Organization has warned Uganda health workers against using the Ebola therapeutics obulidde Ebola therapeutics used to treat patients in the neighboring DR Congo saying these will not be effective ushegera nti eddagala tukozesa okubanga tujjanjaba abantu terigenda kola olw'ensonga nti lino eddagala lyerimu n'Ebola we Congo ate nga wanjawulo wanjawulo okuwa wano lyo lyali lyakolebwa ku treating Ebola eyali e Congo kati ate owa wano mulala so kyovola eddagala eryo terisobola kola naye nga bo babagambye ba resigninge abasawo ku nsonga ya Ebola wabula kye baba bakola bakole kye bayita preventive measures kale ku PROJOURN Media fetukuwa updates ezigenda maso mu gwanga erya Uganda likinga commentinga mwatwerawo subscribing.